Omusajja w'Ekiseka Ronald Nabulemeezi twagaliza amazaalibwa ag'essanyu g'emirembe yadde nga tetusobodde kudduka misinde naye nga mukulu waffe bwe yatulambika Katikkiro Charles Peter Mayiga buweereze obubaka bwaffe buno naye kwe kusinziira ne famire yange twagaliza amazaalibwa ag'essanyu. Gundagunda Muteregga wangaala emyaka bufukunya. Mazige ennyanja nga gateeka empologoma ennamu nga tesaaga tunaayogera ki baffe musotaali wavaaya waŋŋange. Erinnya nze Kalika Padde Mpangalira Masindi naye nga n'omusajja muganda bamusaza Buddu yogayoga Ssaabasajja Kabaka y'okuuma n'emyaka ebirala myaka 65 egy'obuto wangala okulaakulanya e Namulondo wangala tufune federo Kalika Padde Ssaabasajja Kabaka wange. Obuyozayoza kabaka wange nga muwagaliza amazaalibwa amalungi ogundegunde ayi kabaka aweereza ebifaananyi ng'ali wangala nze Kaddu njagaliza mukama wange Ssaabasajja amazaalibwa ag'essanyu ag'emirembe wangaala Ssaabasajja wangaala Magulu Nnyondo kulembera Obuganda nga Mukama ye mubeezi waffe. Ssaabasajja Kabaka nze musajja wo zirimenya maaka okuva e Makindi nkuyozaayoza okutuuka ku myaka 65 egy'obuto otukulembedde bulungi ayi Bbeene tusaba Mukama Katonda akutuweere emyaka emirala bufukunya wangala ayi Ssaabasajja wangala nannyini nsi wangala Cuucu wangala Musota gundagunda ayi Bbeene ondabiranga ddala ayi Ssaabasajja. Muteesa okumanya wanjawulo n'enkuba yiino etonnya tukwagaliza amazaalibwa amalungi Ssaabasajja Kabaka nze musajja wo Ssennyonjo Ronald wangala maaso mojo omwana wa Muteesa. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bbeene. Happy birthday to you. Wangala ayi Ssaabasajja. Ssaabasajja Kabaka nze musajja w'olubo wa Fahadi omuzirango kantwala omukisa okwagaliza amazaalibwa amalungi kuba M-Star Records ku Kyebusaabala tukwagaliza birthday ennungi era owangaale Ssaabasajja Kabaka waffe omulungi. Ya amanya n'eddoboozi weeswamuza ya mbeera Jjinja awangaale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Tumwendeiza amazaalibwa amalungi ffeena Abasoga kubanga tuikiriza nti okuyisania ife n'amaani wangaala. Amannya gange nze Ssaawe Ronald mutabani wa Vincent Kisitu nga nsinzidde wano e South Africa. Saasobodde gwa mujoozi gwa Airtel naye kambeera omu ku bantu abajjumbidde okudduka ku mazaalibwa ga Kabaka. Kabaka awangaale ne Nnabagereka agerekera Obuganda. Ayi Ssaabasajja tukwagaliza amazaalibwa amalungi nze mutabani wa Kato Vincent Muwonge. Happy birthday Ssaabasajja Kabaka mwenda Mutebi w'okubiri. Imbira mutana imbe Sí.
tukukulisa kabaka waffe kulika ku mazaalibwa go abayimbi tusaakanye katonda sebo yambe muwenda taata waffe awangaala emyaka bufukunya amanya gange nze nakubulwa Diana ayisa abasajja kabaka nkwagaliza amazaalibwa amalungi ag'olunaku olwaleero ndimuweereza mu kitongole ky'obwakabaka ekimanyiddwa nga BBS Telefina era nga yenza omuzaanawo aweereza puroguramu eya music ku ssomero ku BBS buli lwa mukaaga nkwagaliza amazaalibwa amalungi munnange owangaale nnyo ayisa abasajja. Nyindira kabaka wange wenda mutebya leero emiko temumenya kubimba kambinze atomo mwana wa mutesa alamula wowe noyimba tanze nenemo kutenda kabaka wa Buganda amagero lwasimye nabonekako gye tuli ne tusanyuka pena kuva ku muto paka ku mukadde n'oluzi tumutima mu bifaananyi ne ku mamotoka atamuli erinnya yange nze Jasina Mutebi mbeera ku bayita ababiri nina emyaka 6 neddira mamba nkwagaliza amazaalibwa amalungi ate omulala munye mwagalize kabaka amazaalibwa ge anyaga ngenze mu biru Henry obeera wa mbeera kubayita ababiri yagaliza kabaka amazaalibwa amalungi mukama mukumi amina. By names of Mutebi Jonathan. Yes. Neddira mamba. Where do you live? Mbeera abayita ababiri. Kabaka mwagaliza amazaalibwa amalungi mukama mukumi amina. I am by names of Nambi Janet, Neddira mamba, era nze wano okukulisa kabaka amazaalibwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear kabaka. Happy birthday to you. Kumazaalibwa go abayimbi tusaakanye katonda sebo kume muwenda taata waffe awangaala emyaka kafukunya kumazaalibwa go ensi eyimba kabaka osiimye tuyimbe embeera y'obudde nga nnungi amazaalibwa go ganjawulo mwabaze mulindirire keshi kabaka buli mazaalibwa agabula kyemuva mulabako ekyenene bwekyo gyategese leka twesunge tukukulisa kabaka waffe kulika kumazaalibwa go abayimbi tusaakanye katonda sebo kume muwenda taata waffe awangaala emyaka kafukunya ositudde Buganda ffenna tukiraba ffe bavubuka ate nno ffe watwagala nnyo olw'omukwano gw'onaffe abatiini kyova oweza myaka nga nayo shanana ofudde Buganda eno kuba matendo Salongo otufudde ba mulembe ng'ojaguza birthday nyumirwa oluyimba Yeah, man. God, man.
baweereza mbaagaliza birthday ennungi mwenna okutuuka ku mazaalibwa ga Ssaabasajja amalungi. Kino ne bannakawere beenyigiddemu kati gwasigadde eka nga weebase simanyi kyoliko. Yeah. Happy birthday, Kabaka. Umepweza miaka 65 years. Umepweza BBS. Amannya nze Muwonge Robert Kyazze nga ndi muzzukulu wa Nsamba nga ndi mu ssiga lya Muwonge ejjalamba era nga nze mukulu w'abavubuka mu ssiga. Ntuuse okuyozaayoza eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi owookubiri nkuyozaayoza olw'okutuuka ku mazaalibwa go ag'emyaka 65 egy'obuto. Ayi Bbeene, tukwebaza byonna by'otukoledde ng'Obuganda okubanga ogonzezza ebintu bingi. Embeera empuliziganya naye nga tusobola okuwuliziganya ne bannaffe okubeera nga tusobola okwetuusaako obubaka. Nkwebaza nnyo olw'enkulaakulana z'otuleetedde, naddala enteekateeka ya CBS Pewosa eyambye nnyo abantu naddala ba Buganda kubeera nga tusobola okwekulaakulanya buli omu mu mutendera gwe. Era tabakuba CBS Pewosa oba oli awo embeera ya coronavirus ate ffe abamu yanditukaluubiridde nnyo, naye twafunyeeyo ensawo buli omu ne bamuwayo akakadde tugende tuyite mu mbeera eno ey'okukola ki ey'embeera ey'ekirwadde kino era akawunga ne tusitookinga mu bungi. Ebyo byonna bibalaabyo Ayi Ssaabasajja Kabaka. Tukusaba Kitaffe Ayi Liiso Ddene Namugereka akuwanga. Ddala ku BBS Refine akanyongera okubeebaza neera mwenna abatwekumiddeko mwebale nnyo mwebalire ddala video zizo tuzirabye mwenna abakunganyiza famire nga bamuli ewaka abazadde abaana bataata bamaama mwebale nnyo mwebalire ddala bambi omulimu ogwo gwe mukoze obulungi. Abaana abato nabo batusanyusizza mu ngeri ey'enjawulo kuba omuzadde w'okwatira essimu yo omwana n'ogimuwa n'omuwa obudde naye asobola okusindika obubaka kitegeeza ofaayo nnyo ate era mwebale okubayigiriza olulimi Oluganda mwewala okubafaako abaana kubanga era balabikira ddala bulungi nnyo nyini ddala. Okyali nange Diana Nabatanzi nkuyisa mu kaseera kano ak'okwagaliza baffe amazaalibwa amalungi. Obubaka mwongere okubanga mubusindika naye nkujjukiza nti ssaawa 8 kasita zikoona bwe ziti aye tugenda kusumulula ekyenjawulo ekirala kyotalina kusubwa. So bonna bakuŋŋaanye buli omu mutegeeze terefayina kwalina okubeera nammwe abastreaminze live on Facebook buli omu yongera okumutegeeza mwongere okuba nga musharinga. Obubaka bungi bwenfunye obw'abantu abali wano abatulaba mu kaseera kano naye kuliko bano wammanga obubaka bwe bampereza. Ono agambye Mama Florence Ekawempe agambye bambikwe ndi nnyo mukwano weebale nnyo Mark naye akutumidde. Ono agambye ono abassebo anaava male Makerere mukwano tukwebaza weebale okubeerako weebalire ddala. Mukyala Gertrude Njuba nawe weebale nnyo mukwano weebalire ddala okubeerako. Evelyn Lagu weebale nnyo mukwano. Twongera okusabira
tusabira ddala byonna byonna bibe nga byongera okutereera naye agambye kwendi ku terefayina sivaako era naye bw'atyo n'agamba nti ayagaliza baffe abazaalibwa amalungi naffe tumwagaliza amazaalibwa amalungi naye era twongera okusabira obeere ng'embeera eyo giyitamu even lagu ayi tukwagala nnyo darling ono n'agamba nti ono agambye brandon mukwano webale nnyo okubeerako Dolly Bubu naawe wonna wooli thank you so much for the love and support webale nnyo okulaba terefayina webalire ddala Payla Penwell Nakitende Maureen Joani Viola mwebale nnyo okubeerako mwebalire ddala obubaka bwammwe nammwe bwe nti mbulabye na buli omu yenna ali ku terefayina bangi nnyo abaliko njagena nkonako batono mpola mpola ate paka we tunagezaako kubanga tubamalayo nga bwe nabasuubiza nti obubaka mwasindise bungi nnyo videos mpitirivu nnyo era mbakakasa nti tugenda kuba ntwengerayo mu maaso okwongera okuzifuna kkiriza nsooke nkuzeewo katono nnyo ate nkuwe ebirala bwe mba nkomyewo ngenda kwongera okusumulula ebisingako wano okyali nange ddana n'abatanzi etobaako ku BBS buli lwa mukaaga nkwagaliza amazaalibwa amalungi munnange owangaali nnyo ayisa abasajja Erinnya eryange nze Omulangira Walugembe Richard ssebo Ssaabasajja tukwagaliza amazaalibwa amalungi ag'emyaka 65 egy'obuto. Kubiriza abo bonna abali eyo okusobola okwettanira nnyo dduyiro tusobole okulongoosa emibiri gyabwe. Ayi Katonda kuuma Kabaka wa Buganda. Bukulu William Mundeba akwagaliza amazaalibwa amalungi n'abasajja owangaali nebafayo kantini eno netukoze bubi naye tuli wamu naawe tukwagaliza amazaalibwa amalungi owangaali kyabasajja. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza Omukama Katonda olw'okutukuumira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ate n'okulaba nti era Omukama atusobozesezza okulaba nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda atuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 65 egy'okulongooka. Gutusinze Ayi Ssaabasajja, gutusingidde ddala. Amannya nze Lugobe Ferdinand Pike era nga neddira Mbwa ndi mutabani wa Mutasingwa era mu lubiri ffe tukulemberamu Ayi Bbeene ng'ogenda okuyigga. Ndi mutabani w'omwami Mauricio Sekawo
nga gyali gayazeeyo. Tusaaliddwa nnyo nti ku lunaku nga luno twandibadde tuli mu misinde ewaawo nga tulina obuyambi bwe twagala okutuusa eri bannaffe ng'era bwe tujja tukikola, naye tetusobodde olw'embeera eriwo. Embeera yonna nga weeri tuli wamu naawe era twagala okwagaliza amazaalibwa go amalungi. Wangaala ayibaffe Chairman BBS Telefina Fans Club. Tukuza okuyozayoza kwange gy'oli Ayi Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda okutuuka ku mazaalibwa go ag'emyaka 65. Era nga ffe bammemba ba BBS Telefina Fans Club tuwera era n'okusoosowazanga bulijjo enteekateeka zo naddala eno ey'okulwanyisa mukenenya. Wangaala nnyo Ayi Ssaabasajja empologoma ya Buganda. Ab'Obutikkiro twagaliza Ssaabasajja Kabaka amazaalibwa amalungi. Ssaabasajja Kabaka wangaala. Katonda akutwagalire. Weewaawo tuwulira ssanyu ddala okubeera nga naffe mu ssaawa eno ne mu kaseera kano tufunye omukisa okwagaliza Ssaabasajja Kabaka amazaalibwa amalungi. Mwenna abasindise vidiyo zammwe kanyongera okubeebaza, mwebale nnyo nnyo, mwebalire ddala. Era weewaawo yongera okusindika vidiyo gy'olina yonna ennamba mugimanyi kwe mulina okuyita, twongere okulaga obubaka bwe muweereza Ssaabasajja Kabaka, nammwe okwerabako ku BBS Telefina ne famire yo n'abaana bo na bonna abooli nabo essaawa eno mu quarantine. Mwebala okurespectinga amateeka nga bwe bagatuwadde ne musalawo okusigala awaka ne musalawo
okubeerawo ate era nga muli bayonjo mwenna abagondedde amateeka ago mwebale nnyo mwebale ddala manyi si kyangu by the way era kyemuyitamu si kya bulijjo naye twongere okulaba nti byonna tubiyita bulungi nnyo akaseera kano kennyini kanyongere okujjukiza nti BBS Refina kwe tuli live on Facebook genda likinga page eriko BBS Refina bw'omala okugilikinga saako obubaka bwo bwonna gwe bweyagala okuba nga otusaako butuweereze nga bwe buli mu mbeera y'emu programs zonna nga bwe tubeera nazo wano ku BBS Refina tuzikulaga bulambalamba ne ku Facebook n'oba nga ogoberera nga buli kimu okimanyi nga bwe kiteekeddwa okuba nga kitambula n'enkujjukiza ntubeera n'amawulire gy'otabadde amawulire amalungi ddala ddala agabeerayo mu malya g'ekyemisana mu budde bw'amalya g'ekyemisana ate era n'enkujjukiza tubeera n'amawulire gambuze ate awamu n'ageesigika ku ssaawa 4 ez'ekiro sobeerako nnyo obeere nga ofollowinga buli kimu naddala ebyo ebikwata ku mbeera essaawa enegenda mu maaso ku bya coronavirus covid-19 so byonna tujja kuba ntuwongera okubituusako naye mu kaseera kano eno engeri gye tuli ntwagala kuwummuza ku birowoozo byaffe ali mu kulya ekyemisana wadde temumpise kulya kyamisana kubanga manye embeera si nnyangu essaawa eno bw'oba oyise neighbor n'omugamba nti jangu tulye obange yeetinkulidde oba eki kubanga sikiwa nti eri ogwoyinza okugamba nti jangu tulye n'agaana okujja edda batugambanga nti ŋŋombo omuntu otekedde omugamba jangu tulye n'ogamba maaka jangu tulye munnange n'agamba aa osanze ndidde nange ŋŋenda kulya naye essaawa eno n'okiina omuntu n'omugamba nti jangu tulye simanyi kyoba weetantala making sure ogenda okyogera ng'emmere ofumbye ewerera ddala kati nammwe abatampise sigenda kubanenya naye katweyongereyo mu maaso mbaagalize ekyemisana ekirungi gwasobodde okukifuna naawatanaba kukifuna togwamu maanyi togwamu ssuubi buli kimu kisoboka mu bulamu naddala abazadde abalina abaana mwongere okubagumya embeera bwe tuteba ya lubeerera kwegamba bibaawo ne bijja era ne bigenda naye nga twongere okuba nga twesabira kale okyali nange Dana Nabatanzi era nange kennyini osobola okunfollowinga live on Facebook n'ofollowinga era ne ku pages zange zonna zenkozesa Dana with H Dana Nabatanzi Instagram Facebook and Twitter yonna osobola okuba nga onsangayo ne tunyumyamuko ne tukwasaganya embeera eno nga bwetambula bajjukira ate Monday to Friday enkola program eyitibwa kiri kitya zibeera ssaawa 8 zennyini ez'omutuntu ate era ng'olunaku olwaleero bwe tugenda okukitandika ku 8 ndaba nga akadde era keeko kanaatera tweteeseteese ddala okuba nga tubawa ekyasinza okuba ekirungi naye ndowooza oba kyalinayo ku messages nkyalinayo ku vidiyo zammwe nkyalinayo vidiyo zammwe kansooke envazeeyo katono nnyo mbawe ku videos ezo tugezeko okulaba nti bambi zonna tozizannya kuba muweereza nnyingi nnyo saagala kubatenguwa njagala kubawa kyemusinga okuba nga mwetaaga okyali nange Dana Nabatanzi kambikuwe tuli ku BBS Refina tubaoweza myaka nga nayo shanana Abasajja Kabaka asebaafe era abavubuka mbakuutira kulima ntigekana agava mu kulima naye tunagamba nti tulina okulima korona waanaggwera affe enkumi tugi naze nnyindawo nga nnima tuli mu kusambula ekibiina MP3 twagaliza amazaalibwa amalungi ogundegunde aliweemu Lukoma Nantawetwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda amannya agange nze Nsoboga Ivan mutabani wa James Kasozi muzzukulu wa Mubiru Yosefu mukama wange Saabalongo nkwagaliza amazaalibwa amalungi ag'emirembe n'essanyu n'okweyagala. Ayi Ssaabasajja nze omuzaanawo Namale Sylvia nkuyozaayoza okutuuka ku mazaalibwa ago ag'emyaka 65 egy'ebuto wangaala nnyo ayi baffe wangaala magulu nnyondo cuucu Bbeene masaza ga Buganda gokabudde sekedde buddugezaalwa nange bwetyo twala omukisa guno kuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda
okumukulisa okutuuka ku mazaalibwa ge amalungi. Ssaabasajja Kabaka nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Saba Allah akuwe byonna bye weetaaga. Nkwagaliza omukisa ogutalina gwemike. Nze musajjawo Issa Mukasa nkwagaliza ebirungi byonna. Mazaalibwa go abayimbi tusakanye Katonda sebo kume muwenda tata waffe awangala emyaka kafukunya obenga wakati Nkwagaliza amazaalibwa amalungi. Omutonzi akuwangaaze olamule Obuganda. Gundagunda Ayi Ssaabasajja Kabaka. Tukwagaliza amazaalibwa amalungi. Buganda ejje ku ntikko oyongere okujjingira amasomero. Nze Ssemwogerere Gilbert, nze Mutyaba Emmanuel. Ayi Ssaabasajja Kabaka, nze musajjawo Kasumba Kaye Bujuuko. Yogayoga Ssaabasajja Kabaka olw'emyaka 65. Owangaale baffe Bbeene Ssaabasajja Kabaka. Otalagge, owagge, nga jjajjaawo Ssekabaka Kiggala Mukaabya ng'olamula Obuganda. Wangaala baffe Magulu Nnyondo. Amanya gange nze Nakaye Jasmine neddira Mamba. Njagaliza Ssaabasajja Kabaka amazaalibwa amalungi. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Amanya gange Gembe Bigesi muziku wa kito kyota makumbi Kailaga Jule neddira Mboko. Nange ntuuse okuyozaayoza kwange eri Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owokubiri. Yeebazibwe Mukama amutuusizza mu mazaalibwa g'emyaka 65. Yogayoga Ssaabalongo Yuguma Ssaabasajja. Ffenna tukwagaliza olunaku olungi. Newankabadde ng'embeera eri bweti n'emitima gyaffe tuli basanyufu wadde tetukwose bulijjo nga bulijjo ekitera okuba neera tuli basanyufu. Tukwagaliza amazaalibwa amalungi era Katonda akuwangaaze paka. Katonda akuume, akugabirire, akuwa amagezi, akuwangaaze ku ntebe y'abajjajjaabe. Ndeeso Ayi Ssaabasajja Kabaka amazaalibwa amalungi okune obukisa bwetaaga. Buganda lyesimisakula olaba n'omuyinza lyegazikakula yateekamu amayinja amaddalakula n'agenda n'ayiwunda n'okwagala nalokula wenna mumpulire bwenyiba kyeggwanga lya Buganda nnyanga terikoma. Katonda bwe yateesa okulitumbulakula yateekamu okuteebisa bagabakula neyawa obuyinza alikulembere kkula bw'ayagala lituuse kweramula nalyo kkula wenna mumpulire bwenyiba kyeggwanga lya Buganda nnyanga terikoma. Awangale Ssaabasajja. Awangale Ssaabasajja ku mazaalibwa ge. Eno Kabaka's birthday run bannaye Kabaka wangaala webetuusa myaka 65. Nze muwala wo eyeddira empeewo nakaddu.
Okay, butere bunyonyini ddala ku BBS Refina. Nyongera okubebaza mwena abakyatwekumiddeko essaawa eno mwebale nnyo mwebalire ddala obubaka bungi nnyo. Oh my god. Mutuweereza videos mpitirivu nnyo. Twagala okulaba nti obudde butumazaako era nga zonna tuziraga naye tujja kugeza kukikwasaganya tulabe nti tubawo ekyasinza okuba ekirungi. Katono nnyo nga sinaba kubatwala ku kiddako Jamil Sekimpi webale nnyo mukwano okubeerako. Lydia Bless webale nnyo webale ddala. Dax Vibes wonna wooli na bonna booli nabo webale nnyo okubeerako. Evelyn webale nnyo mukwano. Evelyn oba oli lusaze oba oli lugala naye wonna wooli mukwano webale nnyo webale ddala. Hamisi Segujja webale nnyo obubaka bw'enti ombufunye. Mahadi nawe webale nnyo tiimu Carol Nantongo ndowooza mumulabye Carol Nantongo ng'akyenkyebula amazina amaganda. Jjajja wa Buganda maama webale nnyo webale ddala n'akayimba kakalungi kewayimba okuyozayoza omutanda oba okumwagaliza ebiseera ebirijja ebirungi eby'omu maaso ebirungi mukwano webale nnyo webale ddala. Na buli omu essaawa natwekumiddeko tujja kwongera okuba ntukuwa ekyasinza okuba ekirungi wano ku BBS Refina. Okyali nange Diana Nabatanzi ogenda kukkiriza nsooke nkangemu katono nnyo bwe nti ngenda kusooka nkole ku nsimbi ate bwe mba nkomyewo ngenda kusumulula ky'obadde olindiridde okulaba. Toba ku BBS Refina nkomawo nateera. Muzzukulu wange Nasuuna agenda kufumbirwa leero.